nsaba okutwala omukisa guno ka video kano mukampere full figure tuli bantu bawamu natwala deliberate nensalawo nkusonyiwe atera nensaba nsonyiwe okusonyiwa kwa biba bintu bibiri full figure sigenda kuddamu kukuvuma wadde okuvola. We start afresh, tutandike nkwatagane mpya full figure. Twewe mudde, twevumye, ndozo byetu bicha atuongera kuba feda tuli bantu bakulu. Atega fena, tukole emirimu egira bikati gya buvunaanyizibwako. Kakati zisikyagala ntalo na bantu. Era full figure nkusaba nsonyiwe, nga nange bwe nakwesonyiwa era ne nkusonyiwa. Era bw'oba olaba video eno mugimusaliremu. Sikyagala ntalo na bantu. Njagala nye mirembe. Kati wali chiruachi mbela nerumagana n'abantu. Obudde nina butone nakuzino. Nkola bintu ala maso. So full figure. Mumutima go. Wemba nine chibiche nakola nsonyiwa. Adinzi natula wansine nyina mchachi. Nenkwe sonyiwa. Ngabwe nasonyiwa wikaye wisdom. So n'olwekyo full figure nsonyiwa. Bwemba nina ekintu kye nakola ku mutima. Kitwalo osiriikirire. Sijja kuddamu kwogerako. Wadde okwogera ku famire yo. Wadde okwogera ku booluganda. Wabula nze ndi willing okwatagana naawe. Ku buli nsonga gy'oba oyagadde. So okwewalana okwo. Okwevuma. Okwovvoola. Tebikyakola. Tubirekele abana ba TikTok kwa bechi soka bato bacha ino budde bunjo kula baluza anti social media egaba life, social media tegaba future, it's a means of communication. Wanobera ne 5k nenga to obera ne 50k nenga to ina 50k munsawo. Wana abantu baina following ku social media baluwala nenga to ina cent nenga ina following. Kati ababana bali ku TikTok abamu bachali mu obuto abamu smartphone bakazira ba bava Masaka mukurunda omanyi smartphone buli omwe jamu wako kibaita 5 minutes of fame buli aina smartphone eja ku wako 5 minutes of fame kati chechiri ku TikTok buli ajana awe mula afunako 5 minutes of fame avuma but it's not sustainable. Gana manya getu ina tetu wagajja mukuwemula. Tetu gaze mukuvola bantu. So n'olwekyo full figure nakangubi. Kijje ku mutima gwo omusonyiwe. Bwemba nina kye nakola. Era tujja kuddamu kumpulira nga nkwogerako bubi. Nga bwe nasonyiwa kaye wisdom. Nze siwala na bantu. Kaku siku nondike kiseera kitono. Nzo kufa kwa isi makwanjigiriza ebintu bingi. Junior nakakana. Ngabwe ndi wano ku social media mulio life siwemba. Nze mulio life abantu abamanyi ndi muntu omukakamu. Nze junior ndi shy. In real life. Nye wano ku social media ndi musabuzi. So n'olwekyo abantu temugamba mbu junior wakula nyenta lusina ataluze mpakula. Kati sefu kona kula biyo kula video, ovuma pressure, untekamu. Sibanyiru wachaba naba TikTok. Bwe muta kula video nga temuta demo linyari angete tuunda.